Appearing in Nakaa Magistrate Court on Wednesday, Mohanji has been given a cash bail of 2 million shillings and each of the three sureties a non-cash bail of 4 million shillings each. He will be expected to return to court on July 20th, 2023. Boxers, coaches and media, among others, flooded Nakawa Court since morning to witness proceedings. Mohanji has been in custody for the past 12 days initially, spending 48 hours under police custody at the Central Police Station in Kampala before being remanded at the Luzira prison. Today we are very happy that our client, Mr. Moses Mohanji, the president of the Uganda Boxing Federation, has been brought to court and has been granted bail. We have asked for bail because it's a constitutional right under the law, under the constitution of Uganda, and we are glad. Though it is a mandate of the court, it is on the discretion of court to grant bail, but we are happy that we are very organized and ready. And when we applied for bail and presented everything, he was given a cash bail of 2 million, and he will be returning to court on the 20th of July. Songa nti mwena mukimanyi abanda basawa zino nti Mohanji taina musango because omusango gumvunanyibwa miyoni 3 kitundu bina bibeerawo because waliwo abantu abanonye ebyabwe muzungu kyawandise witch hunt ogezaako okubanga balabisa Mohanji okuteekawo embeera taina kubaawo okulaga nti Mohanji yandibanga yakumpanya miyoni 3 kitundu ekitali kituufu so nayo musango kyali mu kooti era ndoza tujja guwoza engeri gye nfunye omukisa okufuluma ebweru naye ngekyo si kituufu ensonga ezisinga okuba enkulu nakulwaki ndowooza nti tutuuse kweno levo gye tutuuseeko lwakuba nti Mohanji azze ng'ayogera ku kintu kye bayita ebbula ly'ensaasaanya y'essente eza gavumenti ssente zaffe eziva mu gavumenti ezirina okuyamba abaana abali mu sports zaffe ez'enjawulo tezisaasaanyibwa bulungi so nze nga nkyogerako ebbanga ddene kuva 2018 era mu kwogera ekintu ekyo ndowooza wavudde obutakkaanya n'abakulu abamu ne tuba nga tufuna embeera eno gye tutuuseeko olwaleero baseruganda wemberedde mu kkomera zimbe nkusaba nnyo okontrolinga omukyalo oyo controlling omukyalo oyo the public accounts committee.